okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Aitayo ndabeko mugole Sharita's Bridal World yeliko tukole biriko nyabo mama yitayo tulabeko mugole Sharita's Bridal World yeliko ekole biriko nyabo nkwaniriza nyo mkwano ku Delta TV tukole era nekubuzako negamba nti Sharita's Bridal World yeliko beba nyambaza gomesi zino gomesi weziri oyagala okwambala gomesi ojambala omuweka jangu ku Sharita's Bridal World wali Nkoroma Road wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex beba nkolako enviri ne makeup engato nzija kato sales center ate City Bridals opangisayo gawuni emu nakwirako dresses ezabwerere era nga ali wali eri Kamukamu Plaza nga yaguddewo n'ettabi epya ku California Plaza gende wagule City Bridals abaddewo naffe era yongera omwagire mkwano wano wendi olaba ekifo kino ekirungi bwe kiti wano bayitawo Malakai Ecology eri Kwentebe Road era nga Malakai Ecology ya partnering ne Delta TV batugenda kutuusako Valentine dinner gwebeera ng'olabulabi Delta ojja kwewangulira ekijjulo n'omwagalwawo nga bakuleeta waneno ku Malakai Ecology ekifo kirungi kina empewo ennungi waliwo swimming pool rooms nnungi ebyokulya byawo birungi ate gwe mukwano omugole osobola okukolera no wedding reception yo osobola okukolerawo birthday party baby shower byonna n'olweggulo n'omwagala okuvaako mu mpewo yo e Kampala musobola okujja neno ku Malakai Ecology ekitende egamba nti n'amazzi gonywa amazzi gonywa nange genywa gegano ye Hillwater amazzi malungi nnyo Hillwater amazzi gegaliko Hillwater amazzi gali pure Hillwater gawese ekitiibwa nawe kenyini bakusanga okutta ecupa ya Hillwater balabira ddala nti oli muntu waaki wabuvunaanyizibwa ng'oboteeka ku mukolo gwo Hillwater is purity and nothing less mukwano gwange alaba Delta TV nkugamba nti Sunday wedde twakutuusaako emikolo gyaffe ebiri nga twakutuusaako twafunamu obuzibuzibu ne twakutuusaako omukolo guli wali osuubira naye ne tukutuusaako omukolo gwa Pasi ne Ivan ne tukutuusaako n'omukolo bwe twagenda Ishaka twagenda Ishaka kati bwe twagenda Ishaka walaba mwana mulenzi Azizi bwe yatambula okuva Kampala paka Ishaka n'akimayo omukyalo y'omukolo gwe banaye gwabanyumira naye nange gwanyumira nga bw'olaba nange mbeera ndi mukulaba mwebale nnyo kuleeta mikolo ku Delta TV fe abasingolaga emikolo bulungi emikolo gyammwe tugiwa obudde ate nawe tukuwa obudde ate tetugiriisawo kugiraga Delta TV tukole gy'oba obookinga nga bukyali. Ladies and gentlemen, olwaleero tulina omukolo gumu gwokka bwe guti omena omukolo gwo gwe tuyina gwe guli ogubadde gwogeza abantu obwama nga bagamba muwala kyoyo bannange ye maama ye bamubuulirira batya musajja kyoyo yakikoze eyagabye zi-TV nga zi-TV ziyikanga mazzi leero tukukuleetedde ku Delta TV era nga ladies and gentlemen omukyala yenna lulungi muwanvu mweru ayogera bulungi ayina empisa ate mukozi nga Maria's Kaga akunyumiriza ku mukyalo oyo Sylvia ahimbisibwe bannange owunga omukyalo yategeera brother wange oyo omukyalo yategeeza brother wange oyo njogera nti nga Maria's Kaga yamutegeera mukyala mukozi mukakamu ayagala abantu ye Sylvia ahimbisibwe enzala yeeyibanda era ng'omwami we eyamusiimye ye mwami gwe bayita Sempija John mwami musuubuzi basuubula ngoye era nga bakolera ku Nabugabo ku Freedom Center babaddewo nnyo abantu b'e Nabugabo beeberera abasuubuzi bane yemwe bali kweberera abasuubuzi b'e China mwenna mwe bali nnyo kweberera nange ndi musuubuzi munnamwe era emikolo gy'abasuubuzi munagireeta wa musuubuzi munnamwe kitegeera kwatusobola okwegwako eri eggwanju ne tweyamba okiraba kakati omwami ono TV ekyo kyo mwakitegedde obwedda ziyikanga mazzi naye yagamba ebyo mwalabye byabadde bitono
twasooka yibanda mu bazadde n'entwalira abazadde ente zaabwe yabawa ente nga nnyingi ebyo nno byaliwo nga 3 Novemba akati ne ku mulundi guno olwamaze ne bakola omukolo okusobola okunganya abantu baabwe ate nawo naakola bino omukyala mulungi omukyala yayambadde engoye ennungi yayambadde emishanana yayambadde ebiteeteeyi seeto bwedda ziikanga maze abayibi baleese banene satapu yabadde nungi ey'omukolo decoration yadde mulungi sente bwedda ziikanga mazi Maria's Kago yabaddewo oh my menye ekindeke ki ankutuuseeko omukolo ogwaguddewo 2020 oba mukolo ki ogunaaguggalawo oba mukolo ki ogunaagumenyawo omanyi nti yamuwadde n'emmotoka n'amugamba nti nkujje mu Harrier gye nali nasooka okukugulira namwe emmotoka zino zi brand new zino eziriko ebyo ebimotoka ebyo ebirungi Kia as in KIA n'agimusimba mwana gwe Sylvia wanaaba ki kati laba omukolo ogwo nkwagala nnyo ebigere byange byantusa gyali ono bambi mwebale nnyo naye mbabuuza kimu mwali mulaga waje mutalaba krediti gye mwaliso bwe mmanye yakola ekyenjawulo teryaloba nerisiga neriraba omulungi ono buli teryalaba nakifuna n'omutima gwange rabayo bwe kukkiriza neriso liso lyange wennyamba wawula tiwannimba nondabira omutuku neriso kikwano kyange wennyamba liso nondabira omutuku namufuna omusajja gwenjagala n'olunaku lwe twasinkana naawe natandika okulukuza okumanya wali wange olaba ne jamu teyakukwata yali tegeka ya Mungu wali watondebwa kuba wange kolwa ebiwala byabikula nga tobirabawo tunudde eno nga byayisa nga birumya nga bitiba biri baba nga naye nga birumya nga tanyega ekikyo kiba kikyo nakikiriza neriso liso lyange wennyamba wawula tiwannimba nondabira omutuku neriso kikwano kyange wennyamba liso nondabira omutuku namufuna omusajja gwenjagala naye bali kubeera ng'oli mu Club Delta TV tukole nkwagala nnyo leero tukoledde wano kumpi ne Sharita's Bridal World era nga nfunye omukisa nembeera nga abagole baffe mbasinkana nga bakyawunya obugole twanyumya bulungi nnyo ku mukolo naye ate tufunye chance ngamba ku luno leka tunyumye details zonna batubulire ku mukolo ogukyaguddewo 2 oba ani anaagumenyawo oba banna baba bakuyitaani simanyi naye nga sofa omwami n'omukyala basempijja be baliko sokola baba sempijja kale Sharita naffe tusanyusa okusanga omulaba bwanyirira naye omusajja ne bwe yaleeta ebiiso nange saayagala Sharita oteeka okuba olinako bye wakola ebyaleetera omwami okujja
bulungi bwange bwe bwamunjagazisa. Amaki buli simaine wenyinza kutandikira mu butuufu kubanga buli wenjukiramu wali kumanya nkamalayo bumaze akalimi kubanga butuufu ndaba nga sisobola kusasula ne mmalayo okujjako okwebaza Katonda naye nga ndi mumativu olu package weeri kale nsaba otweyanjulireko nnyabo Amanya bampita Ahimbisiwe Sylvia. sibe kitegeeza ki Ahimbisiwe bamama bamutuuma linnya kyoyo Ahimbisiwe kitegeeza Katonda atenderezebwe Katonda. Eri ewaffe bwe kitegeeza. okuyita Ahimbisiwe obeera oli mu kutendereza Buterevu Sharita. omukolo gwakyogedde Omukolo gwakyogedde. Katonda n'atendereza Katonda yatendere okumanya banaye nabadde n'omukisa n'enkuba teyatonye. Nenkeera ate neetonya. nekujagulizaako naye nga wali yakuleese n'osajja Yandese Sharita nali mweraliikirivu nga manye enkuba egenda ttonya. Naye Katonda w'amaanyi. mukyala bulungi sebo tusaba bagamba ani oyo Musama wesawusi amannya agange nze Sempijja John last born Boni wa Mariazi Kago wa Cesar Robert Director Trinity Love amannya agange gego mutabani wa Mugenzi Petro Kakoza mami wange Priska Nasona abekyotera Masaka abasalalwera abasomukalwera era nga yenze omwami ayasobodde okutwala omukyalo omulungi waati mu mateeka era nga ndi musanyufu nnyo zitv kibuli kimu zimasaji cheya zisofa seti akamotoka akaliko negundi nakusasudde baba bwakuwa omuntu gw'osiimye kibanga ekirooto n'omutunuulira nga yenna omwewulire era akusanyusa nze mazima nali nterebuka nga nti oluddewo okutuuka nga nonyeeyo laavu erina kyoje mpulira mbuyimba omuntu gwe sirina kyentomo okugaya oba okukyusa n'obukooweekoowe bubwo ku maaso era nabwo obulungi yadde ebigambo mu nsi bingi bimpeddeko omukwano kugambe kikyotalaba kulaba enzijudde mu maaso bannange semunkwatira ku zaabu semundeetera tabu mweyitira nze shibubu bubuzaabu semunkwatira ku zaabu semundeetera tabu mweyitira nze shibubu bubuzaabu kusuubiza nnyo okukakkana mwami nze mbeera omukyala anakuwa ekitiibwa ekisaana omulenzi ow'ekitiibwa kapo yaffe bakuba nnyo tumazeeyo omukwano abo tobafaako bambi aboogezi babaawo tebabula ng'akayimba kaweweza akasirisa abaana njagala nkubeerere ntyo nga sikunyiiza bambi buli kintu ekyomuwendo abakyegomba bangi nsaba nkuteekeko akalambe bonna bakimanyi oli wange bannange buli obwedde alaba akamotoka agamba nayo omukole aliko 216 neŋŋamba kimugwanidde mutuufu kiki byakoze ng'oggyeko obulungi ekituufu ng'oggyeko obulungi bwe bayizawe n'obulungi bwe sibukonsidalinga nnyo naye buli kintu ekyabadde awo yakikoleredde mbutuufu yakikoleredde era nga ntoola katono ku kinene kyeyakoze nga ntoolaku katono neŋŋamba temusasuleko mbutuufu nebye namusasudde tebyaweddeyo era nkyayongerera ddala okusasula mpaka yimbe katutandike mu buwanga bwammwe omukolo gw'okwanjira gutandika
omukolo ogw'okwanjula gutandika nga omwami bamusalira ebintu kati ebintu ebyo aba alina kubireeta before nga yetunagenda mu kwanjula kati ebyo ebintu yaleeta ente n'aleeta n'embuzi naye ebyo byaliwo mu gwa November nga 3rd bansalira ente 8 n'embuzi 8 era bwe babinsalira ne tubiteekamu engatto ne bakulu bange ne tubitwala ne tubisasula mugenda luddawa ne tugenda ekituufu batukenderezako ku lugendo era ne tugendawo ku Mutalawa Erubowa ne tusanga abakulu bonna nga we bali ne tubibakwasa ne baŋŋamba tetukubanja ne baŋŋamba ojja kujja ngalonsa ku lunaku luli tukwasa muntu wo naye nga ffe Abaganda tetugenda ngalonsa era ffe ne tusalawo butonotono bwe twali tuyina bwe twasobola obwo ne tugenda twongereze okwo tutuuse okusiima kwaffe eri byali bisalire kati otwali tutuusa kusiima nti kye mwatuwa tukyewulira waka waali bakusiima bansiima Katonda olwekyo nange yampa omusajja omulungi alina empisa ayagalwa buli muntu era ayagaliza kakati mukwano olwo bamaze okusala ku lunaku luno lwennyini olw'okwanjula lwatandika lutya olunaku luno olw'okwanjula lwennyini ffe lwe twalabye nga temuliyo oba tetunnatuuka olwo kyekyaliwo ekiro ekyo kyaliwo aliwo akasiki ne bakakuba abaana kuba nayina tiimu yange ekulembeddwa tiimu yali ekulembedde nze yakunywaki ebyali omwenge embuzi kale nga bwomanye ebyabavubuka mwina okweya sebo ekiro ng'enkeerawo omukolo kale kyali tekitera kubaawo naye basisita bange bonna buli omu yavaayo mu maka ge babulaza bonna ne bavaayo mu maka ge ne bajja ne bagamba lastborn tulina okubeera naye tewabamusemberera ne bajja bonna ne basula nange bonna ne tukeera ku makya ne bafumba breakfast ne tumala okulya nga mpulira ndaba nga olunaku lulinga olutatuuke ne wabulayo eddakiika nga nze ndaba mpanvu nnyo nga mpulira njala kutuuka wali wayoko kasimu eno buli dakiika 10 wali okyagikwata nali ngikwata nange nga njagala muwulizaako Sharita mumaze mwena ati myaka 6 nnyo ate buli kiseera kigenda bugenzi mu maaso era abantu beebuuza bakikola batya kuba nina n'emikono gyange gimbuuza ne gintuuza ne gingamba naye John okikola otya kubanga gwe mukyala wo buli kiseera mwagalana mutambula mwenna mweyagala buli kimu ebbanga lina lyemmazesirabangako nga muyomba naye mbagamba nti ekituufu nawasa omuntu gwe njagala gwe mpulya nga mwagala okuva ku ntobo y'omutima gwange ne waakola ekintu ekinyiiza nze nkirabanga kya bulijjo kale sitereka kinyiiza era bwe nkirabidde nkireka awo gwe ku ludda lwo omwami atuwuliddeyo ekyakola okubeezaawo oweeyisa otya kulye naye n'abanga musanyufu Sharita mutuufu nange mwagala ekisooka omwami ono akyalimu obuvubuka bw'aba atambudde tasobola kudda ate n'omukambuwalira ovaawa Sharita ebyo tebisaana bikubuulirire byo nga tulwawo okubimanya senga wange abakazi batandikira eri obaddewa biki bw'aba akomyewo oyinamu kulisaayo bukulisa kulikayo kasita abanga akomyewo ewaka ekikulaze gy'oli ekirala omwami andaga nti anjagala nnyo so nange mba nina okumulaga nti mwagalira ddala abawala bali eyo abawala bangi nnyo bali eyo naye nga bafumbirwa bintu Sharita saafumbirwa bugagga wa musajja naye nafumbirwa kuba mukwano gwange kuba essaawa eno mukwano gwange he's everything to me for sure yes okufuna ali mu mbeera ki oba kale yakusanga oli mu mbeera ki ye wamusinkana nze ekituufu nayina mukwano yalina mukama we yali akola nga yakava ku ssomero
kati gwe nasinkana nga ndi munyonyi tuvaako ebweru ne munyonyola nanga naye nga sikumanyi mpereza ekifaananyi kyo ne mugamba gwe jangu ondabe nga njagala nfune chance teyandaba talina gweyandaba yali alimba nga njagala nfune chance awulire obugambo bwange. okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.